Ensolo eno yeeyitibwa empologoma. Obukambwe bwayo nkuze bannyumiza bunyumize okutuusa jjo ly'abalamu Namugereka lwe yampanzeeko eddusu ne ngikubako emmunye. Wano kira tuli mu kkuumiro ly'ebisolo eriyitibwa Queen Elizabeth National Game Park, ne bakyeruppe bano nabo bandabikidde okuba nga gwe mulundi gwabwe ogwabadde gusoose okugikubako ebirozo. Bw'owulira nkugamba nti nagisanze mu Queen Elizabeth National Game Park, wandirowooza nti okugiraba byamannyo weeno. Si bwe kiri. Mbwe ekkuumiro lino osobola n'okulimalamu ebbanga eriwera nga bukyojja tokonganga yadde ku lusu lwayo. Abazungu bano bonna baleseewo, nze ne neeyongerayo ate okwongera okulambula ebifo ebirala. Mu lugendo luno natambudde n'abalambuzi abalala bangi. Mu bomwe mwabadde ne mwana muwala omwatiikirivu ennyo ku mitimbagano amannya ayitibwa Black Panther Africa, ng'era ye yabadde omutwe omukulu mu lutabaalo luno. Emboozi gye yeeyongera mu maaso tujja kufuna ku mwana muwala ono atubuulira engeri gy'alambuzaamu abantu. Ebyewuunyisa byonna nze kukunyumiza bingi ddala bye nalabye gye natambulidde, nanti bulijjo n'owoolugambo mmindi mpya buli waatuula ng'afuuweeta. Amazzi gano g'olaba gabeera gookya ebbanga lyonna awatali kufa ku mbeera ya budde. Gayitibwa Hot Springs, gasangibwa mu Semuliki National Park mu bitundu by'e Fort Portal. Bwe twavaawo twasibira mu kifo eky'ebyafaayo ennyo wano mu Uganda ekiyitibwa Mabeere ga Nnyina Mweru, nga nakyo kisangibwa mu bitundu by'e Fort Portal. Ebyafaayo ku kifo kino bigazi nnyo ddala era ndijja ne mbikuwa mu bulambalamba, naye mu kiseera kino leka nkusunireko katono nnyo ku ebyo ebyambuuliddwa omu ku basinga okuwangaalira mu kifo kino, nti eyo mu myaka gy'edda waliwo kabaka eyali ayitibwa King Bakuku, ye yazaala omwana ow'obuwala n'amutuuma Nnyina Mweru. Nnyina Mweru ono bwe yakula n'atuuka mu kiseera eky'okufumbirwa, kabaka Bakuku yali alina omwami gwe yayagala Nnyina Mweru afumbirwe, kyokka nga ne muwala we mwennyini Nnyina Mweru yali aliko omusajja omulala gwe yali ayagala okufumbirwa. Laba bw'agaana okufumbirwa kitaawe kabaka Bakuku gwe yali amuwadde, era ekyo kyanyiza kabaka Bakuku kwe kukwata muwala we n'amusalako amabeere n'agakasuka. We yagakasuka n'okutuusa olwalira amabeere ago gatonnya, ekyaviirako n'okutuumawo Mabeere ga Nnyina Mweru, era wasomboola abantu buli lukya okuva ebule n'ebweyo okujja okulambulawo. Okuva eyo twasibira ku Leeke Bunyonyi, gye nasanga amabujja agamala ebyewungula nga gabunga eryato ku nnyanja eno obwaguuga awatali kiziyiza kyonna. Kyokka ate ffe twali twekapisa obujaketi obuziyiza omuntu okubbira mu mazzi singa oba ogaguddemu. Wano essanyu lyali lingi okukamala, naye nga nze gw'omutima siikulimbe nti nali nina oluyi mu mubiri gwange wenguuli. Ennyanja eno kwolaba tuliira amasaali ekwata ekifo kyakubiri mu nnyanja ezisinga okuba n'amazzi amawanvu ku lukalu lwa Afrika, ng'esooka ye Leeke Tanganyika esangibwa mu ggwanga ly'e Tanzania, ne Leeke Bunyonyi eno eri mu Uganda. Ku Leeke Bunyonyi eno kwe kusangibwa akazinga akayitibwa Campany Island, mu Lungereza ke baakazaako erinnya lya Punishment Island. Lwaki kayitibwa bwe katyo? Oli kujja TV Uganda. Okukayita Punishment Island oba akazinga we babonerereza, nategeezebwa nti eyo mu myaka gy'edda abaana ab'obuwala abeewaggulanga awaka ne bafuna embuto nga bakadde baabwe tebabagabye mu butongole, baabasuulanga ku kazinga kano ng'ekibonerezo ne bazikirira. Ono ye w'obuwala Black Panther Africa ng'awoomerwa obwengula wakati mu kutitiba n'okutalojjeka.
bwe twamala okwesolosa Lake Bonyonyi twadda mu nzirusi zaffe ne tuseeyeeya mpolampola yogayoga mu Lake Mbulo National Park. Muno twasangamu ebisolo eby'enjawulo omwali n'entulege oba giyite zebra, wabula ng'ezimu amannya gaazo gatakuza n'omutwe. Twasanga ziri mu biseera byazo eby'eddembe. Tuba twolekera okufuluma ekibira kino ne tugwa ku ntugga, nazo zaalinga obwedde ezirinze ffe, era nze nazo amaaso twagasimbagana. Nanyumirwa nnyo embeera n'enneeyisa y'entugga zino, nanti zo nga tezirina ttabbu yonna ku muntu. Kankuzeeko emabega katono bwe twali mu Queen Elizabeth National Game Park twatuukako ne ku kazinga Chano. Ku kazinga kano twasaabalira ku lyato ery'amalidaadi, wano bendera y'eggwanga lyange yandi ku mutwe. Twasinziira ku lyato kwennyini emboozi n'egwa amakerenda ne mwana muwala Black Panther Africa nga nnyumiza engeri gy'ateekateekamu okulambula kuno. Kati nze nga queen of social media, everyone knows that I'm Black Panther Africa. Nazaalibwa kulaga bantu mukwano naddala abo ababala balemereddwa obulamu oba nga bafunyeemu obuzito ne mbakwata ku mukono. So yeah, okusookera ddala nayagadde okumanya lwaki akola kino. nga tatuukangako ku Queen Elizabeth National Park nga wulira mpulire. Nze ekintu kino nkikola okwebaza bafanzi bange be tubeera nabo ku social media, kubanga si wangu kujja kyovolaba abaddugavu oba Bannayuganda tebalambula parks zino because sente mpitirivu ddala. Kobe muna Uganda ng'oyagala kulambula, it's really very very expensive. Nenze nga Panther olw'omutima omulungi gwe nnina okuddiza eri abo abanjagala, nakiteekawo nkibakolere at a cheaper cost, ate nina ne experience mu by'obulambuzi. Omuwala ono asinga kuwangaalira mitala w'amayanja, naye obukugu bw'alina mu by'obulambuzi akwewuunyisa. Yambuulidde engeri gye yabangukamu. Mu Uganda nali tour guide at the same time nga nkola like a local tour operator. Nga mmanyi kikitegeeza okuva e Kampala to Queen Elizabeth. Yes, so nakola nenkola nenfuna experience. So yabaffe omuntu kimwetaagisa ky'okulambula ne Black Panther ono. Nze tuwa yange kasita osasula emitwalo 5 gokka nga totaddemu na yadde ebitaano ebiyitamu eza Uganda. Eza Uganda emitwalo 5 ag'e Uganda. Kimanye nti ogenda kulambula Western Uganda yonna ng'oggyeko kisolo. Nga muli babiri ng'ali omu. Ng'ali omu. Ng'alya bulungi, ng'anywa bulungi, ng'asula bulungi, ng'alasanyuse bulungi, buli kimu. Yajja buzina ngoye ze kwolwo olunaku. Kwegamba gw'ojja buzina ntwalaayo. Nga n'ebyokunywa bye kwebiri ng'oggyeko omwenge, kuba omwenge atekko akabeeyi nga bw'omanyi olemwa. I love nature. Era nze kyekyo kye njagala abantu bamanye that Uganda is very beautiful. Omunnayuganda abeera mu Kampala naye nga tamanyi Uganda. Ng'amanyi ghetto nti Uganda mbi, but Uganda is very beautiful and Uganda is called the Pearl of Africa. Nalima wagonda atera na nyoka, abalungi mukkirize nange mberekereze, nanti n'ebirungi bigwa byokye eddiba ly'ensiri likalira mu ngalo. Goberera Jamii TV ku mikutu gyonna weeyongera okumanya. Abankuumire.